wakola statement n'ogamba your network, your connection is your network is your network. Wasika statement yena y'abayimbi. Kiki walyogezaako bategeeza muli nyanza? Kali ngezaako tegeeza abayimbi nti your network is your network. Kikwata ne kuba amawulire. Fenna kikwatako. Nze abantu abajja buli muntu yasasula. Nkulayirira mulilla nga Mukama ye mubeezi, Mukama okunzijako ekitone kiyamba n'akitwala, okunzita ne nva mu nsi enkya tetwagabira bantu tiketi. Okujjako ababe mu famire oba abe omuntu ono omumanyi oli mukola naye naye ng'ogamba mbu tukwate tiketi mutwaleko enansa nikuwakisa kuba omumanyi bwe mba nakikola nsaba nga nzije mu nsi. That is my network and that is my network. Okubeera nga ndi ne Prime Minister, Saba Minister, najja ne baminisita be ku show y'omwana yava ku street, nze nafiirwa muganda wange Mande. President w'eggwanga yaweereza obubaka wa miliyoni 10 era n'okusasi. President Mande gwe nkugamba yakoma mu P1. Mande yakoma mu P1. Emirimu gya Mande yatandika alima n'alima Akabye ne bamuwayo ekyokulya. Bwe yavaawo n'afuna walunda obute ne bamuwangayo kasente. Bwe yavaawo Mande n'atandika okusindika eggaali y'amatooke. Bwe yavaawo n'avuga booda. Byejjogera bannamasaka babimanyi. Mande yali walinnya nnyo Masaka. Naddala okufuukola ndi awo bonnaawo bonna bamumanyi. Yali walinnya nnyo ne Bwala ng'asindika matooke. Owa booda asindika matooke. P1 drop out. President yaweereza obubaka ne miliyoni 10. Prime Minister yasindika obubaka ne miliyoni 2. Minister wa Kampala yaliwo. That is my network. Abantu abangana okukolagana n'abantu mbanyiigira nnyo kuba tebamanyi gyenvudde nawa Mukama wantadde. Nali nsindika obubaka ebwo eri buli muntu yajja musho n'atasobodde nti mukole emikwano abantu mubaagale, bwe munayagala abantu nabo bajja baagala era ogenda kufuna. You reap what you sow. Kyosiga ky'okumula. Thank you so much. Nolika abantu, nolika emikwano, abantu basaba essaala buli lunaku, essaala ezo ne zitambula ne ziyimirizawo omusingi gw'omwana n'omuzuku. So abavubuka, mind your business, mind yourself. Your change starts with you. Yagala abantu, yagaliza, kambabulira kantuka, omuvubuka kera mugoba otwala. Tosobola kwagalwa nga toyagadde. Tosobola kwagalizibwa nga toyagaliza. Tosobola kuweebwa nga towadde. Tosobola kwagalwa nga toyagadde. Buli kyowulira nti mu nsi okyeyagaliza kyennyini kitwistingo kiteekene ku mulala. Bw'onaagaana okukola ekyo ebikutuukako tonenyanga. Thank you. Ekibuzo. Oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusange Bannankulabi ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: 0702 104 125 oba 0755 311 731 oba 0777 223 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.